Alright, abatulaba ku mukutu Empire Online TV, mugamba mtia baganda bangi ka student muli bulungi. Amanya simple MC iranga nyingide okubanga nkuwa kiki ekitambula mu gwanga Uganda. Atulaba kyo sinzira okubanga otulaba. Amawule ge twakafuna ngawe twabagamba nti tulina okusabira ennyo abakulembeze baffe. Nao omukulembeze Ssenyonyi kulembera akakiiko ka kosase yandibanga obulamu bwe buli matiga. Mkulu ono Ssenyonyi honorable avuddeyo n'agenda ku CPS okubanga yekubira enduulu ku police olwa minister omu agezaako kubanga amutiisatiisa. Minister ono amutiisatiisa kigambibwa nti muganda w'omukyala bamuturaki. Omukyala Ssenyonyi n'akakiiko gwe babadde bakunya ku mivuyo egiri mu Uganda Airlines. Sijja kwogera bingi wabula muwulire emboozi eno Ssenyonyi ng'ayogera biki ebiriwo right now era obulamu bwe buli matiga. Twabagamba bano abasajja bali mu exposing nga babbye ssente nnyingi nnyo katuwulire. So olwaleero tusitize wano ku CPS kuloopa omusango. Bye ndi mu kunoonyerezaako ne bannange mu kakiiko ka kosase ke nkulembera bya Uganda Airlines bitukoledde abalabe bangi. Abantu bangi batutiisatiisa ono n'akuwoninga naki naye olusibibwa nnyo n'amakulu. Naye ate kati omuntu eyankubidde essimu olunaku lw'eggulo saa mukaaga kitundu okuntiisatiisa minisita ayitibwa Tom Butime, oyo minisita wa tourism y'obulambuzi naki. So nenga nti omuntu ono ankubidde essimu nga ntiisatiisa simanyi nze ndi munyivu nnyo omuwala amuyinako oluganda bwe yangambye omumwanise mawulire biki ndi munyivu nnyo temuyina na buyinza nga kusase kola kino era ngenda kunga ab'enganda z'abalala tujje tukulumbe oba mu ofiisi oba mu kakiiko kyogedde ebintu bingi sigenda yomba nnyo noono nja kuba nga afuire endiga omulere. So nenga akanzijeko wano ntegeeza abantu wano kubanga minisita ono alina record mu 2001 yalumba RDC mu kitundu kye ekyenjojo bwa RDC yali awagira opponent we. Yamulumba n'abasirikale ne bamukubaakuba RDC. Byali mawulire. Omwaka oguwedde juzi 2022 bali mu primaries zaabwe eza NRM. Minisita ono era byali mawulire. Yajja emundu n'agiteeka ku mutwe gwa returning officer mu bululu bwabwe ng'amugamba amulangirire. Kifo ky'okulangirira oli opponent we kubanga bamuyita Wilson Musimbe something of the sort. So kati nengamba minisita ono azeeta aba mu bivuyo gino egirimu n'emundu bankubira essimu n'antiisatiisa kibeera kya buvunaanyizibwa okujja n'entegeezaako poliisi kose omuntu ayinza okubuuza naye kati poliisi by'otegeezezaako balina kye banaakolawo simanyi tunaabiraba naye nze tute eky'obuvunaanyizibwa kuba ekintu kyonna bwe kindukako enkya saagala poliisi egambe tebaye tetubimanyiko oba teyatutegeeza okunoonyerezaako obaki obaki so mbabuuliddeko banoonyereze era nga minisita bajja mmuyita taddeyo omusango waliwo abuuzizza nti omukyala wamwanise nnyo ogenda kulekerawo oba okwate ku fayiro endala ye wamumaze muna ate kakati neyongedde n'obuvumu ate obungi ennyo okunoonyereza ku mukyala olwo kuba kakati bino ebitandisa ebyokutiisatiisa kiba kitegeeza waliyo bulugo omulala mungi kubagezaawo okubikirira nekubanga oba tolina kyakukweka lwaki ate abanene mu gavumenti batandisa okuntiisatiisa. So muna sigenda kukkiriza muntu yenna kuntiisatiisa nedda tekisoboka. Kati neeyongedde na buvumu kweyongera kusimira ddala kirabika wakyaliyo ebirala ebinotegeerebwa. Honorable Luko Esigere tumulabye agambye nti nno kirabika obadde ozze kubeera nti ate weekubira na ku nduulu oba ofune security naye ye agambye tebalirwedde kubeera nti bakuwa security wabula ogende owanita among speaker oyiteeyo bakuwe security. Munaye saagala security kye kindeese wano nze kubategeezaako kubanga ne bwobanga olina security omugenzi Andrew Felix Kaweesi bamukuba amasasi nga ye yennyini mupoliisi yali amuvuga mupoliisi ng'alina ne bodyguard bonna nga balina emundu naye baamuta musajja wattu oweekitiibwa Katumba Wamala juzi bamukuba amasasi muwalawe bambi n'abifiira namu yali alina ba bodyguard. So security si kyekikulu era si kyekindeese wano naye kyekindeese wano nga njagala banoonyereze ne minisita ono bamuyite ajabitebye. So sizewano nti njagala security
munenze katonda yankuma so ekyo kujja wano kubategeeza ako kanjagala batandika okunoonyereza so that enja kitu kyonna bwe kituukawo tebagamba nti ati yatubuliza ati yatubulirako wakiyitwali noonyereza ako kuminisi ono obakyo obaki so babulidde